Sheikh Ibrahim Hassan Kitenda wali asembyeyo oludda luli ne Sheikh Milad Kaluma naye wali wano butugenda okutambula mu lunaku olwaleero inshallah taala wamuone bannaffe aba Gango Muslim Primary School. Gango Muslim somero lyengezaako ennyo okubazigirira yenna alina obwetaavu mu kuba nti omwana we agunjulwa ku musingi ddala omutuufu era omunywevu mu ddiini ye so nga n'ebino ebirala by'ensi tetubisuulirira n'olwekyo ly'essomero ku matono ge tulina mu ggwanga ly'oteekamu omwana ng'okakasa nti ky'oyagala ky'obala ddala kijja kutuukirira mu bettanire aba Gango Muslim Primary School. Sheikh Ibrahim. نعم السبع سبوز أكبر. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحبه ويرضى ثم وصلي وسلم على حبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد متنا مجف قال الله سبحانه وتعالى واجتي وجل جلاله أشات ودي شنجري شوبلا متم سبع الله تبارك وتعالى أبينك ساء أكساس لنمي يكوشب نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ما ترك عمارة ولا شارعا ولا بناء ولكنه ترك الإسلام. أبو قال جزاكم الله خيرا تميب زاء الله تبارك وتعالى واشتيب الله سبحانه وتعالى أشاواني دي دينتو نوسيزة فتم سبع الله تبارك وتعالى أبينك أتكم ملي شنجريتو بالسلام أكتوكا كسيرا وتنام تسينكنا سبع الله سبحانه وتعالى abantu obabaddu abawaya akadde kaabwe ne babira nti batuulako mu bifo nga bino okubeera nti bongera ku busiraamu bwabwe saba allah subhanahu wataala akadde kano abeere nga katuteera ku mizaani hasanatina yauma alqiyama innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi amin ya rabbi. Naam Sheikh Milad. بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن وله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام نعم بوتي وتجينا كتاملا نبى الشيخ بفه إن شاء الله تعالى مشوتون شيء مول نقوله عليه الشيخ إبراهيم. نعم سبوا كيو تامدته الحمد لله رب العالمين ويك تامد دبلونجي سوى الله سبحانه وتعالى أبدين قد فون جرا دبلونجي أمين. أكو جاكو مويك إنه يني أويك يود بايو نقوله ماندي nina wensomesa ikitabo ekiyitibwa Al-Kaba'ir sha Imam Adh-Dhahabi rahimahullah era nga tuli ku zambi eryokuna eriyitibwa taruku sola zambi yokubeera nti omuntu aleke sola. Nina bwe nasomesa nenaga nti bannange meseji eno egenda eri baganda baffe abasuubuzi nimbagamba nti omusajja ayitibwa Ubayy ibn Khalaf musajja oyo yali nnakinku nga yali musajja musuubuzi mu makomo be baali abamu ku basajja abalina ensimbi naye bwe nayogera ekigambo ne dhuhuri asri magharibi shai ezo zonna nzigatta lumu nga nzize waka ashane olw'okuba abadde bisi ngaali mu ofiisi atudde akola mirimu olw'okuba bakasituma abadde nabangi nzibe nayogera ebigambo byange nabyogera nga sibimenyawo era nga mbiddamu okubyogera omuntu yenna afaanaganako bw'atyo agenda kuzuukira n'omusajja ayitibwa Ubayy ibn Khalaf maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wataala kugamba musajja mukulu yankubidde essimu ng'alinga ntiisatiisa oba ng'alinga nsasula oba ng'alinga agamba nti binayogedde mbimenyewo ne mugamba mukadde wange taata bekaba kasente ko toddamu kampa nze ebigambo byensomesa mbisomesa Allah wange kunsiima so si bantu kunsiima singa twayagala abantu okutusiima titwali badde wano olwaleero wallahi Sheikh Ibrahim mugagga nga wamukutte bubi
oruseke bantu basimba nseke gwozibikira ruseke alida shekhe enseke enseke walirongoseza jali noyogera naye bulungi ne hikima ashane asoloku silamu silamu anti kutambwira kubabiri baseka nabagaga eh kati gwozibikira omugaga obusilamu bate kujatambula In the Sheikh, I really wonder, ne unya. Omuntu ankubide simu unknown, ajikwesa nojikwe ka simu manyi. Atata alifu. Abagaga bakola anti to inafuna simu ye. In the Sheikh, omukaga wange Allah, al-arzaqu biyadillah Sheikh. Allah subhanahu wa ta'ala inanyi mawanika. Kati gomuddo okunkubire simu ngonti satisa. Gwe simu yintu no obaine nene wensa ininga obwezo roja no mpa sente zo. No sala won ti satisa. Lebe kambi age bine ogedde nti abagaga abefula bize ne bagana okusalira mu jama ne bagatte solanga tibaina nsonga azari shar'i bagenda zukira maso oshitibwa Allah ne Ubay ibn Khalaf we no vayo ogama nti ha wayo kedde bigambo bibinjo bichi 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 kama wange banga mbadde na wensa ininga seke mpa sente zo ekyo kusalinga si ekikulu ndoza mu nsonga naye Oboli yao nawe njogira juwa wikende munga wagago mara muamanyi. Asale so, ye afunde yo na asala. Nga manyitu wali wabata asala na iye cho chaso wande. Salamu alaikum. Asala munga talawia. Baganda wanga wa siramu. Mudini ya Allah tetuina mujamala. Wallahi. Mubusiramu tetuina mujamala. Ata shekhi zibani nga mantua mtu asingo kuwanti mkwano kuwange nyo. Gulino gamba mazima. Ashan mubirenga muhadhara kuwanga sagala ne kwa semaso ga Allah tunajanga buziku mpa sente ndi haji ne taka jino mpa chi nompa sente nenga wallahi siku hadhara chizibu choli na shekhe masuga Allah ana masul sokati zina gede chigamu jenga chiri am winova no kuba kasimu nula banga kulemi solo kuina ba customer banja tunonya sente okay me abagaga mba kwa tabubi mwavuka temmanyi bagaga Mugaga, mugaga njogere iye ba ndala ne yaba awa mwenda ndala. Mugaga uboyo gira na ye, dubozi rino choka mu. Tewali nja ulo kati wa mtu mwavu na mugaga sheikh kuja kota kuwa Allah. Kati gobera nesi mbizo. Zika saku ina familia yu, na aba antubo. Seko njize mu. Nida sheikh. Barakallahu fiku. Na yenge ya njogere ya bagaga bagina. Waseka teomanyi bagaga. Bajia kuchopa nyo, teumanyi bagaga. Kati shekho bagaga, olifanyo ni mgaga alhamdulillah, bagaga ubuga sana. Ante ume tambuli ya kusente, sente na irimu, hivyo tebite ngana. Watali sente, irimu tetambuli. Kati mbate nsaba. Yeah. Alikirao, wabanga mgaga, alikirao wayo sende zemu dawa. Kwa hivyo dawa, weta gende maso. Sibu songo. Okay, hivyo nabi soboka, wakuma video imirira mu kulaba ensonga olusi yejawula kundaba endala. Bwa imirira obugwanju bw'otunuulira ensonga osobola ogiraba nga ogiraba mu kala ndala noono ayimiridde ekyengulu nga naye alaba kirala. Naye kyonna kye kiri obujulizi bwe bujja mu nsonga kituufu tebusosola mugagga na mwavu. Abagagga mulekeraawo okwerabanga ng'ab'enjawulo. N'okuba nti bwe tudda ngeri nga tutegeka emisomo tutegekeyo ogw'abagagga tutegekeyo n'ogw'abaavu tusobole okuba nga nammwe tuba wa special care kuba mwina sente oluusi bikalubamu wadde nga mulabanga ebyetaagisa Allahumma musta'an naye ekikulu kukakkana bwe tudda mu by'eddiini tumanye nti tuli kimu then mu birala twawukanireyo nam Sheikh Milad Ssebo wiiki yo etambudde etya wiiki eno tuli munaku sekanadawi twafiriddwa muganda waffe mugandi twafiriddwa w'erinnya lya obusiraamu ayina erinnya lya obusiraamu busiraamu busiraamu gwe bayita Adamu Adamu Adam Murwana. Eneri obusiraamu neri ekigadde. Ene abadde musajja muyimbi. Adam Murwana yafudde na yabadde muna FDC. Entertainer wa FDC. Yayimba oluyimba lwatoka kwa barabara. Olwabesije. Biri mukaga
yafudde 212 yafudde nalabye bannabyabufuzi nga banyoleddwa nnyo bwe tutabakubagiza tuba tubalyazaamanyiza abafamile ya Adam Lwana tubakubagiza olw'okufiirwako abaana be famile ye tubakubagiza n'ekikubagizo nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wabula mu kufa kwa Adamu nalabye nkyanoonyereza kulaba abayinza okuba balina information banagituwa obaazikiddwa lwaleero. Yafudde ekiro ekyakeseza jjo. Kyakeseza mmande. Ekyakeseza mmande weyafiiridde. Leero leero bagenda Katonga babadde Katonga okumwogerako n'okurecognizing ebirimu gyakoledde eggwanga. Nalabye ababadde ku mukolo ogumukungubagira nga ndabayo Dr. Kiza Besigye, nalabyeyo Madamu Teacher Nambooze, bonna banene Saidi ya Fela, FDC banene. Wabula nkisaba kuba wa meseji mbagambe nti omuntu wabanga musiraamu bwabanga ne taito y'obusiraamu bamutwale nga musiraamu awe value eddiini gy'abaddemu ne bwaba abaddemu nabyabufuzi munnaabwe bawe value eddiini ye. Nalabidde ddala nga omulambo gutaaninze ku saidi etali y'abasiraamu era abasiraamu nammwe njagala bagamba nti ebimuli bino si byaffe by'abasiraamu, kukwata ebimuli ne mubiteeka ku ntaana kujeneza si byaffe by'abasiraamu. Era ngamba abasiraamu bannabyabufuzi nti omuntu bw'aba afudde bw'atyo mu busiraamu ffe tugamba nti aziikirwawo, baamutambuza okumugya emulago ne bamutwalako ewuwe ne bamutwala mu National Theatre ne bamutwalako e Katonga ku kitebe kya FDC ekirala ewa mukama we ne bamutwala kati okumutwala kumuziika. Embeera efaanana bw'etyo si yaffe basiraamu, mutuwenga akatiibwa muwenga eddiini yaffe ekitiibwa. Nkubagiza nnyo abafiirwa nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bwabanga abadde muganda waffe Adamu ng'abadde musiraamu, kubanga nalabye Besigye nga amaliriza ebigambo bye ng'akungubaga ng'ataddeyo ekigambo ti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Besigye ekiraga nti abadde alikogonayizinga nti ono abadde musiraamu, kubanga waba abadde afudde nga si musiraamu takiteekayo. Yakyogedde ku mukutu gwe ogwa Facebook ng'abika ng'alaga programu bwefaanagana. So nsaba bannabyabufuzi mu kategori eyo mukubawa ekitiibwa, omuntu bw'abanga afudde afaanana bw'atyo muwe eddiini gyabaddemu ekitiibwa. You need to first consult bannaddiini abali mu perspective eyo, then mutekinge actions ezammwe zemba mwagala okutekinga naye nga muwadde eddiini ye ono afudde ekitiibwa. Jazakum Allahu khairan. Amin barakallahu fikum. Bwetyo bashekhe balabye wiiki biidhinillah. Samukirize tugende butereevu tuddeyo mu kyafaayo kyaffe kikwatagana nga tetulina kuddeyo mu kyafaayo bweyatambula bweyatambuza obulamu obwa dawa dawa ebbanga lyonna ebaamu ebisomooza ebaamu obuwonvu n'obuko, naye twetegereza nnyo daawa ya Nabi Yusuf alayhi salaam kuva
mumazaliwa paka okwetegereza byagwerawa specifically wetwakoma Musa Nabi Musa alayhi salam wetwakoma twali tunolira omukyala eyamukuza eyamulabirira eyamubererawo okuva mu buto paka omukyala ono naye lwetwatuuka okulaba nti oluvannyuma yasiramuka tewerabira nti gwetwogerako Musa alayhi salam yakulira mu lubiri lwa Falawo songa Nnaabagereka mu lubiri lw'omumpembe Falawo ye yali musiraamu era nga wangala ne Falawo naye nga ye musiraamu ng'ate Falawo yakulira okutulugunya okusaanyawo okulwanyisa eddiini eno ey'obusiraamu bingi bye twatunulira omulundi ogwoggwa nsabakkirize yongera okwetegereza mukyala wa Falawo yawangala atya naye era ekituufu yali Sheikh Ibrahim Naam Sheikh Nadir Sinaba kuyingira mu Asia nakanu insha Allah njagadde nkayiseewo ebimu ku nsonga ezitwewuunyisa ffe nga ffe waliwo nti buli mwaka ebibuuzo bino bibuuzibwa ne biddibwamu olwero tukyafuna abasiraamu era abatubuuza nti Sheikh Valentine era muleeta mu busiraamu buli mwaka roja kwisanga nti ebiseere ebifo ebisinga mu Kampala katingana Kampala Road nsanzeewo zahma nga abadduuli awo bagula bimuli muli abakyalo muli abasajja batwala eri abaagalwa baabwe neffe mu busiraamu tukimanyi nti sheekhe mukyala wange oba mukyalawo olwezi obeera omukola ki obeera omwagala tumaga olunaku lumu bwe lutudde olunaku lwa Valentine zero lwateekebwawo omusajja omubuyabuya mbwe ennaku z'omwezi kumi na mmeka 14 February nti abantu abalina abaagalana abaava kwate babumuli babuntuntu babirenga babawa ffe mubusiraamu byote tubiina ffe mubusiraamu omukyalo owuwo olwez oba omukola ki kitegeera nti anytime any day bw'okwatidde akalabo konna osobola kakola ki wabula tewaliwo yaumu nti olunaku olukhususiya nti yani nti lwasalibwawo nti lwo abaagalana era n'abasiraamu nti nabo basanga babaguza obumuli babutwalire bakyala baabwe abantu bagenda kukola bwononefu bagenda kujoga Allah bagenda kukola bwenzi kunywa myenge lunaku lwaleero era ng'osanga omusiraamu nga naye akyakubuuza nti Sheikh mbakiramu lwa kitya banange ebisi byaffe even you didn't want to waste our time ku nsonga ezo ffe tusome busiraamu bwaffe tubuteeke muki munkola tugenda okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah subhanahu wa ta'ala tusiimye kansubire nti kakubuyita kutegerekese bulungi ebyo ebinaku si byaffe Eid al-Hubb Valentine's Day olunaku lwabaagalana olunaku si lwaffe ffe abasiraamu tuli ffenna abaluganda naam awo nvudde barakallahu fikum tuzzeeyo ku mukyala ayitibwa Asia saba Allah subhanahu wa ta'ala abeere ng'atuwa obanga atwongera okubitegeera بإذن الله تبارك وتعالى طلب يعني نبذة بسيطة كوبيك واتغانا نمشالو يو يلي مشالا وفرعون عليه اللعنة مشالا وسرجو كوت فرعون مشالو يو طلب كوبيك واتكو إذنك بإذن الله تبارك وتعالى ونقل واليرو نقطاني كان حديثي يا ابن عباس رضي الله عنه ومبكى محمد صلى الله عليه وسلم يقام أنت أفضل نساء أهل الجنة Mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yogera kubachala bamika abana abebitibwa abagenda okubera nti Allah subhanahu wa ta'ala yabawachi kitegeza nti bankizo abachala bamika bana Mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi ibn Abbas gamanti abachala abana bankizo nyo kubachala abakoze eki abachala abasigadde era Mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bayali atema atema mubachala babana yasoka no mchala aitibwa Khadija bintu Khuwailid oyo mukubachala abali abebeyi ennyo kubachala bombaka Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama aitibwa Khadija era ibo mchala yasoka okubira nti amaka gani gombaka Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama yomchala yasoka kitegeza nti wabeyi mubachala bakoze eki
mubachala basigadde omchala wokubiri aitiwa Fatima bintu Muhammad oyani ha naam omchala wakumeka wakubiri Fatima bintu Muhammad yali muwalawani nabiyu na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mashtiza naye wape nyo mubachala akoshechi abachala basigadde omchala wokusata aitiwa Maryam binti Imran مريم بنت عمران ما مواني نبي عيسى عليه السلام او بمكا بشاله بساتو نو مشاله مبكا محمد صلى الله عليه وسلم يا سيمبي ايو يمشاله غتوليكو لواليرو ايتيبا اسيا مشاله واني مشاله وفرعون ابو مبكا محمد صلى الله عليه وسلم غابان تشابشاله بابانا ببي سي بابو ليجو اه سي بابو ليجو babeyi abameka abana shoka chomchala nakuja ngere makati yani ekifoche chaina masugo wishti wa Allah subhanahu wa ta'ala ebisere bisinga twagala nya abantu okubira anti bakola manya kunshi nenga ate masugo Allah subhanahu wa ta'ala they are nothing chekishingo okuluma nti omuntu agala okole erinya kunshi nate masugo Allah nga bisati sati Ninga ate Sheikh kiba kya bei nyo bila bisati kunsi ne wallahi nga maso ga Allah liwa bei Omuntu kyalwanirira kunsi okulaba nga avuga motoka ya bei asula wa bei bamwogerako mwenye bagamba nti erinyo biligana mu bulungi ngo likola muki mububi ne Sheikh olikose mububi okose erinya lyo nenga ate maso ga Allah you nothing Sheikh maso ga Allah libisati kati omukyalo ono asya gwitogerako barakallahu fikum Mchala ya gumi nkiriza nga tugenda okulaba masa awo na gumi nkiriza bya gumi nkiriza nenga ate masuga Allah wa bay that's why mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam amogera ko mbachala abamika mbachala abana tulife nabo Luganda kati naye wali rwanye nnyo okulaba nga at least you something inda Allah at least nga nawo inawo li masogani wallahi masoga Allah naba tuwana seka kuleka kayumba kunsi tuwana kuleka mamoto kabiyabu gaga niga ati wallahi masuga Allah we are nothing tukamati it would have been bitter umutu yali ruwanyi nina siku ruwana yena okulaba anga kola nyo masuga Allah beleo na chifo masuga Allah beleo na chi ne shekha bantuba ine bifakunsi bantuba beyi tibogiru wako bantu malaka tukibu wako babeyi niga ati masuga Allah shekhi babisati kija kuwa cha naku nyongo wanga denga ulibisati kunsi atenga ni wa Allah ulibisati nebe ila bisati kunsi ate masuga Allah ngo inaye chifocho kija kutekera tekera biidhinillahi tabaraka wa ta'ala okay barakallahu fikum oyo gwetugenda okwogerako ali moranka namba nya mubachala bonna Allah subhanahu wa ta'ala beyatonze kumwaliro guno kwetuwangalira bwetunuulira Maryam ayogerwako teyali mu mulembe guno ogombaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam bwetunya Asia bwetuwadde ekyoto kya leero teyali mu mulembe guno then ono namba nya gwetwogerako mu mulembe guli ogwemabega kituufu agwanidde okuwebwa akadakiika ku kyoto kyali mu ayogerweko kubanga omubaka sallallahu alaihi wasallam naye yamurankinga naam Sheikh Milad Sheikh Ibrahim atusomedde hadithi ya Ibn Abbas naye nga tunabaira kuyingira direct muye ne hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu naye tugende nayo nga nabbi yagamba alayhi salatu wassalam ntikamula min ar-rijali kathirun abasajja bangi bajula abasajja bangi abasajja bangi abajjuvu bangi tebabalibwa tosobola kubabala nena biegamati walam yakmulu minan nisai illa arba'a naye munsi yonna nabbi sallallahu alaihi wasallam wayogerera bino yagamati walam yakmulu minan nisai illa arba'a Nayaba chala eh? Tewali mujuvu Tewali mujuvu Okuleka abana Okujaka abachala abana Abachala abana boba juvu
تبوغر واكوشي جامبو لا إله إلا الله وحده لا شريك له نبينا لتابة شالا ببنا شيخ إبراهيم وباتوليت الدي إري حديثة جامب نساء يابسومي ديغابة ديغامبا انت نساء أهل الجنة أبا شالا بوكوسا بومجانا أفضل أفضل نساء أهل الجنة أبا شالا بس سنغو كبابا رونجا بومجانا نالي تبميكا بنا كتاتين حديث النبي تقامنت كمل من الرجال كثيرون ولم يكمل من النساء إلا أربعة أبا شالا تبتني بشالا بجوفو وكجاكو بنا وقال النبي صلى الله عليه وسلم يريد أن يكون بشالا يقامت النساء ناقصات عقل ودين النساء ناقصات عقل ودين أبا شالا مشالا وو مشالا ومو ناقصات عقل انتقل يا وي تجود دبرونجي نبي باتو ويجام عليه الصلاة والسلام وشالا ومو انتقل يا وي تجود دبرونجي نديني يا وي انتونو إذا نبي ويجري شيء عن بشر بشر أبا باعو كموكا شيء نبي نبى بوري إنسان غلواشي بيبى تبى فانا غانا نبى كم تمولا با انتقيرا يموي بوا با كجولي لبانا أبى سجى با بابيري أبى شارا بيرا بمكا بنا الله بواتو بيالك سبحانه وتعالى شتى جزا موي جولي لا يموي بويتيو nabagamba nti neddini ya mwenkendevu temulaba nti mwina akaseera kemubeeramu nga temusaala temu eddini ya mwenkendevu naye wallahi tunaya nabbi alayhi salatu wassalam bwe yatuuka ku bano yagamba nti kamula minan nisai arbaa abakyala bo bana bano baki bajuvu oli yandyebuuza ekigambo nti bo tebagenda mu nsonga كيف لا خالقهم الله عز وجل بقى نموسونا ناي الله كبتون تبارك وتعالى يلقى انت ببالي وقلوا بشارة بميكا بلالا بلالا ينسونا الواتي بشارة بانو بانا بايني بينجا وروبينجي بانا آسيا بنت مزاحم Gutogera ko rwalero mchara wa farao Nabina yogera ku mchara we Khadija wallahi obudde singa bubaddewo ne tubabulira ku Khadija yani mwandikiriza tu wallahi kamulat mujuvu nayogera ku Fatima tu muwalawe radiyallahu anha singo obudde we buli kogera bugezi ku Fatima لطالت الذكر تواند يوجد دبيغامو بوانفو نبينا يوجد اكو مريم ابنة عمران الله أكبر نا يوجد اكو ماما وعيسى بن مريم عليه الصلاة والسلام ابا تالبنا نبينا تغامانتي باري بجوفو نبينا يوجد اكو غامانتي وفضل عائشة اتي عائشة مشالاوي عائشة والنبي يليا مكاكاسا تيامو قامت نايه موشي موجوف نينا بيكو يسا statement إنني نا قامت وفضل عائشة نايا تيبوروني أبوروني بوا عائشة كبشالا بلالا كفضل الثريد على سائل الطعام ألينغا ثريد كميري اندارا ألينغا بولا با ميري چوانا يوغانا ألينغا toke alinge bisinzira kwana yogera singo muomera I don't know Ibrahim itegala matoke atubanga mbembereki kana Ibrahim ayogera gamba ebigati bi Sudan chapati saka Salman gwemere kisibu pirao basaje bakuru bonna ba michere kariya saka Salman iwa michere na yenze
nze emmere yange kaliriwo katogu kamugu Dwacha abantu bajogera emmere baseka nnyo naye jamaatul khair nze emmere yange saba Allah tabaraka wa taala yongera jinjagaza kati nze bamangaba nti banange Aisha kumere ndala alinga katogu kamugu kumere ndala wabula abalala bagamba mucheri abalala bagamba matoka abalala bulumu kyabayogedde Allahumma barak Allah fik aratu yali ategeza ati ate Aisha asinga bantu biba bya kulya ya singa aywa twagala kubalaga bachana bantu bana nenge kigendererwa cha femubo twagala kugera ku mucyaro nayitibwa Asiya binti Muzahim umbaka alayhi salatu wassalam wa uridu an aqarriba lakum ma'luma nyagara mbasenze kino mbagame cyo mbaka yogera manyaga abantu banji mubyafayo tawareh ebyayita eh okujja ko matono nyo kati momenti ndabigeyogera nayogera ne kitawe yayogera Asiya binti Muzahim radiyallahu anha Allah musime tabaraka tegeza tewali wetabu wa kunonyereza Muzahim dala ya zala Asiya ya zala tewali kunonyereza kubanga ya chogera alladhi la yantiqu anil hawa ya chogera yoyo nanyi ni mubako kuveri Allah tabarak wa taala umcharono Asiya Allah wera mugera ko yegamanti wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'atu fir'aun Allah kube kifananyi Allah kube bifananyi binji mu Qur'an ebinene nebitono nebo yali akuba ebifananyi kubakiriza wachala mwagara kutegera mukiriza daraba Allahu mathalan lilladhina amanu mwagala kufuna kifananyi ku bantu abakiriza mutegere kifananyi yagamat imra'atu fir'aun Allah yakuba kifananyi cha mutala fir'aun imra'atu fir'aun mutala wa fir'aun okubanti Allah yamukubira ke kifananyi na kube kifananyi ku mutala oyo kyali kitegeeza biwanvu nti omukyala yalikuwa bei nnyo masokotiwa Allah tabaraka wa taala Allah tabaraka wa taala kusande twale tusomisa omusomo kuba ebifaananyi Allah byakuba mu Qur'an yakuba ekifaananyi kyensiri mu Qur'an ensiri eno evuuma ne tulaga abantu ensiri n'ebijirika eby'ebbeeyi nti ensiri natuusa okugamba ekigambo nti abantu balaba ensiri nga bakalabanga akawuka akatono naye ensiri yokka Allah okugikubaga ekifaananyi kyali kitegeeza kinene kubanga ensiri esinga omuntu obunene emudabulingamu ensiri edabulingamu omuntu obunene negwo bugirabanga akantu akatono ensiri bunene muki obunene musaizi twabadde ne esko yabaddewo ensiri ogirabanga ekintu ekitono ne Allah okugikubaga ekifaananyi ajikuba kechifananyi kyali kitegeeza kinene ensiri yo kasa Ibrahim ku mutwe gwayo guno gwokka amaaso kikumi ate gwe inameka ogyenka n'obunene ensinga amaaso ensiri even barakallahu fik Allah kuba kifananyi kubakiriza n'anoonya abakiriza bonna n'atalaba gwe n'atalaba nabbi mulala n'atalabaani n'aleeta imra'atu fir'aun kyali kitegeeza quwwat imaniha kyali kitegeeza bunene bwa bukiriza bwa mukyalo Allah kama tuwadaraba Allahu mathalan Allah yakuba ekifaananyi lilladhina amanu ngakuba ekifaananyi kubakiriza balabireko abakiriza balabe abagala okubeera abakiriza mulabire ku mura'atu fir'aun mukyala wa fir'aun kubanga bamanyi balaga nti Allah okwogera ebigambo bino muliza akagambo kano nti Allah yakakubanga yagala kujukiza bakyala ba nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakyala ba mbaka alaihi salatu wassalam bamwe kubera bakwita kwe kubera bamwe bamwe kubanira nga bya luganda bamwe kubanira nga bamu byo mugongo
bwadde eno asanga bizibu, bwadde eno asanga bizibu, bwadde eno asanga bizibu, nga bakyala bonna beekobaanye, nga kyalese eri neno kyekiriyo. Allah naleta ebifaananyi ebi n'abikuba bakyala bannabbi babiwulirize babiggyeko ekyokuyiga. Naleta ekifaananyi ky'abakafiiri. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة لوط وامرأة نوح. الله نال تبي فانا نجع بيابا شالا أبا جبير أبا النبي الله تبارك وتعالى غادي غا جبابا شالا أبا النبي متي مقولة متيا متيري الله نال تبي فانا نجوكو يدي إلنا نشى مشالا نجع متو أمو فومبو باري باري بفومبا بكافير كتياكو بتفانا نجات شومو كني زعنة ياري مشي يعني مفهومه نجمت وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون نجمت بشارة بمبك صلى الله عليه وسلم مقولة متيا متريرة إلان قاتل زابك كذي زابر لابونا ليأخذوا من هذه المرأة عظة ودروس وعبر بمجكة شوكيجا نجمت وضرب الله مثلا الله يكوب إشفانا للذين آمنوا kubantu abakiriza imra'ata fir'aun nga kuba kifana cha muchara aitibwa muchara wa fir'aun gutoge daitibwa Asiya binti Muzahim yali ato muchara ono muchara ndo amogera ko muntandi kweri ndumogera ke bigambo byali bingi wabula tetwayo gera mfaye twagala kufundikira mfaye umuchara ono ne tumaitu mufundikide barakallahu fik umuchara yali muchara wa fir'aun أبا من يبان بابا كانت ابنة عم لموسى عليه الصلاة والسلام أبا من يبان بابا تياري موانا واتاتو متوى النبي موسى عليه الصلاة والسلام نبي موسى واتان دي كولا دعوة كولا بان توجيري وبسلام يوم شارا شامو كواتاكو أبا من يبان بابا ندى تياريو سيديو وولا إنها كانت امرأة آمنة يعني مكرزة مكرزة يكرزة مزوكو للدعوة النبي موسى عليه الصلاة والسلام إلابا من يبن باليتا فرعون أبو يكونغا نيابان تبو نبا جبالا بيشيغينا ماسو نومو شارونو يعني كو بيبقى بيبقى بيابان تونغا قراتيا تثرائب نغارينجنسا أميسوتا بالي جباتا ديو نجا موسى جباتا ديو نغا ودايو مجسينغي بابا موسى بانتونتي من خلاب ania wangu de mujukireni ngatubalaga Musa na Firaun ngababu zabali wo chania wangu de ngabuga mati aluga luchage na maso luchakoya ngabwalingizayo bwababu za ania wangu de hatta qalu laha ne bamutegeza ati inna Musa ghalab nti Musa kozatia awangu de faqalat na yapulechi gamunaga mati amantu bi rabbi Harun wa Musa nzikirize bigambo byani bya Musa nani ne Harun abali wo bawulire kigambe ekyo taqwa tarwi riwayat ebigambo byafaye bilaga nti annaha kanat jalisa yajatudde wa hiya tamtashtu sha'raha limukusanirira mviri amanyamba gamat annaha kanat yajatudde wansi nga waliwo omukozi amulimu kumusanirira mviri bwe yamusanirira enviiri n'abuuza nti abange man khalab ani awangudde ne bamugamba nti Musa yawangudde n'agamba nti amantu birabbi Haruna wa Musa ekisanirizo kye baali bamusaniriza fasakatat ala lardi ne kigwa ku ttaka bwe kyagwa ku ttaka ng'ono abadde akikutte asanirira enviiri atidde kyekigenda okuddirira mukyala wa Farawo asiramuse yadduka misinde era n'ategeeza mukama we ti wange mbadde nsanirira mukyala wo ghayra baida annaha nataqat assahada naye kyabbeeyi akoze atya asiramuse senkagale ne bamubikira abawuliriza ebigambo bino bibeera bya bbeeyi nnyo ng'obikubyeko ebyokulabirako kuno ku nsi oba mu mbeera ze tuwangaliramu Sheikh Nadawi olunaku lwajjo enaleeta byakulabirako olunaku lw'eggulo nabadde ntunula ku mitimbagano oba nammwe mwakirabye
nabadde tulina ku mukutu gwa radio msijukire babadde simba either yabadde simba oba kabozi somewhere there nabadde tulinayo nagenza okulaba nga bapostinze omukyala nga agamba nti lwaki abasiraamu batusosola ani alabika ntu ako mwakalabyeko beat yes beat fm webalenye barakallahu fik jazakallahu khair beat fm kwekabadde akantu ako beat fm ng'omukyala bamupostinze agamba nti abasiraamu babasosola lwaki bo beraba nga bali nyo supiria beraba nga bawaggulu nnyo lwaki mutusosola katonda yammwe yabagamba mutusosole njagala mugambe ne btfm mbategeeze nti kyemwapostinze kibi kituleetera naffe obutasirika okugamba nti si ffe tusosola abantu kalla wallah ffe tetusosolanga ku bantu wabula tusitakbala abantu bonna bajje eri obusiraamu bajje eri ffe tubakoowola ku kituufu naye kyamukisa mubi nti ate mmwe mutusosola ensosola gye mutusosolamu n'okututta tuttibwa eiwa omukyala wa falaawo sekandarawe rabayo n'okuttibwa tuttibwa era omukyala ekindeeseza kino kibeere ekyokulabirako ekirungi ku mukyala ono bigambo byayogedde wulira okusosola kwebasosola omukyala bwe yasiramuka omukyala wa falaawo bwe yasiramuka ekyasalibwawo kyali kuttibwa buttibwa ng'ali mu maka g'omukulembeze bw'ogamba abasiraamu nti ffe tubasosola olw'okuba tetubawasa olw'okuba tetugamba baana baffe bawasibwe ewammwe n'olaba nga ekyo kyekinene nnyo okusinga okuttibwa ithan tilka ithan kismatun dhiiza oba ogabanyiza bubi muganda wange ekituufu kiri nti ffe tetusosola mmwe wabula mmwe mutusosola mutusosola bubi nnyo omukyala erizoningi yabadde tubasosolamu ki basosolamu tetubawasaamu ekyokubiri nabo tetukkiriza abaana baabwe kubawasa nagamba tuleetereyo aya ebagambe ebyo tetujja kuleetera aya wabula tujja kutegeeza waqii embeera eraga nti okusosola abantu kwebasosolamu abatali abasiraamu kiyitirifu kituuka n'okuttibwa ne babatta ensi yonna ng'etunula babatta mu gaza otunula naye gwe tolaba nti okwo kusosola okunene btfm ekyono kyangu aba btfm ekyono kyangu kufuna musajja ali eri naye yeegomba okufumbirwa eno naye bamusosola kubatandasiramuka ekyo kyangu kino tuzye mu ddiiro tekituuka na bulevu yakuttibwa asiramuke siramuka busiramu solabe nga bugenda kuwoowa mbadde njagala gamba aba btfm bwe mubanga ddala muli benkanya ne bino mubiteekeyo mubitegeeza abantu nti tetusosola wabula abatusosola be balala abatali basiraamu abatuuka n'okutta abantu mu gaza nga battanga abatta ebiwuka bwe batyo bebafaanagana kusosola kyokusinga okwo katuwulire omukyala wa firawuna bwe yamala okukkiriza n'asiramuka firawuna kyeyakola kwe kujjayo mukyala we n'agenda mu pabuliki n'abuuza abantu nti maatha takuluuna fi asiya binti muzahim asiya mumwogerako ki mukyala wange tumukolere ki tebanategeera biriwo tebanategeera biriwo wabula farawo yeebuuza ku bantu mumwogerako ki ebyafayo bitulaga nti fadhakaru fiiha khaira ne bamwogerako birungi byereere mukyala mulungi mukyala wampisa mukyala mukakkamu farawo n'abategeeza nti ghaira annaha tabudu ilahan ghairi njagala bategeeza olwaleero nti omukyala yava ku mulamwa kati asinza katonda atali nze asiramuse abantu bonna abaaliwo ne bassa kimu ne bagamba nti ukutuluuha wulira ansa ku musiraamu wulira ansa ku asiramuse bamugamba nti ukutuluuha the only solution you have to do with her is to
wabasi ramose solution kumota eriyokusosolo kusingo okwo era Falao kyeyakola kwekulagira abantu be abakuumi be bonna n'abalagira n'abagamba nti mukakwate muwulirako aya egamba nti wa firauna dhil autad Allah yagamba nti wa firauna dhil autad ne Falao nanyini nkondo enkondo gwaguuga yabagamba nti khuduha ila al autad mumukwate mumutwale ku nkondo zange ziri warbutu rijlaiha wa yadaiha mumukwate mumusibe mikono mumusibe n'emiguru mumubambe in raja'at an lislami bwanaba avudde mu busilamu fahiya zaujati ajja kuba mukyala wange wa in asarrat bwanaremera ku busilamu faktuluha mutebusi tewali kyakola bamusiba ku nkondo kumala ennaku ssatu ngaali awo la yutaimunaha wala yusharibunaha wala yuashirunaha ennaku ssatu ali mukasana akayitirivu tebalya naye emmere tebamuwa mazzi tebamuwa kintu kyonna omukyala kyava atunula waggulu ewa allah tabaraka wataala n'atunulayo فرأى ربنا عز وجل بصرها الله نال بمن سقوم شارونه ففتح الله لها مكانها في الجنة الله نام قولي لويك فوتي مجانا جاغن وكو ينجر فرعون ومشارا ناچرا با روايات نرزيقا ما تمشارا ويطلنا وقولوا ناقام رب ابن لي عندك بيتا في الجنة Allah wangenzimbira nyumba mujana Allah namugamba tfa'altu echo nachikola da fafataha Allah laha baitaha fil janna Allah namugulira we nyumba jagendo kuingira mujana omuchara najiraba fadhahikat wabtasamat omuchara mbibona zobi yalimu namwenya naseka faqala fir'aun we yalabo muchara nga aseka atenga alimu bibonereza ebiyitirivu nabagamba tunzuru ila jununiha mulabe mukyala mulalu mulabe omukyala wuuyo mulalu nabagambye mulalu tuadhab wahiya tadhak watabtasimu watafrah yeyagala bweyagazi mubonereza ate yeyagala nabagamba nti fatu bisakhratin kabira kati muleete oguyinja ogunene faktuluha biha mumusse oguyinja ogwo riwayat ezimu ziraga annahum qataluha bisakhra nti bamusa guyinja riwaya endala neziraga nti annaha urumiyat fi qadahin riwaya endala ziraga nti bamusa bamufumbira butto ne bamukasuka mu butto obutto nga atokota famatat radiyallahu anha omukyala naafa ng'ekimusiza si kirala wabula ekimusiza kugamba nti amantu birabbi haruna wa musa baraka allahu musta'an bwetyo enkomerero eyabasiraamu bwetera okubeera amina ya rabbi naam jazakum allahu khaira jaza allahu sheikh mubigambo bya sheikh tufunamu ki biidhinillah tujja tandika n'ekigambo ekiyitibwa asabur banange obugumiikiriza especially omuntu ng'amaze okutegeera yani repercussions wajja agenda okola ki kati sheikh omukyalo ono arifat yategeera wajja agenda okola ki n'agumiikiriza olw'ebigezo byonna ebyamutuukako liannaha uzibat wallahi yabonerezebwa yakubwa sheekhe ate nga wemukimanyi nti ebiseera ebyo sheekhe omusana gwali mungi takhayali nti sheekhe omuntu bamutadde awo mukyerereza omusana muyitirivu wamaa dhalika yadugunaha wallahi nga bali mumukuba naye nasalawo nakola ki n'agumiikiriza mu bugumiikiriza bwonna naye nga amanyi nti empeera ye agenda gisanga mu maaso gani maaso ga allah subhanahu wa ta'ala
الله سبحانه وتعالى يقامتي إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب أبان تابا قمين كريزا نسكم قمين كريزا ينا بلينين بيلا يا ونن ما سقاني والله ما سقا الله تخيل نشيخ فوروالي باتو يوزبو يوزبو تي غطوا واني سدامي كونو واني ايه chibu ya gajabu zibu hati na hatu yugumi ya muka tonobu hati kwa wani sedemi kono sifira wele aaa mbola mbuba bumu ni hata sheikh na machofirwa kuwanga sheikh mahma ishta ni wuna wanga la kumusemi yaka Allah jana kwa denga mitirifu akhiran ugena kume kireza angu lididawa katinze mbadi ngambu ufuru walero uingire jana then ukuwanga la ngato ina jana masuga Allah chiriwe chiripeta Sheikh mvuka ya ngamba aseka zilene panga le myaka 5 ngaja kwaya galabwe ya gazi chisingira Allah kunjo chomuliro zikampanga le myaka jange 5 nga ndi maisha gali bulichensa bawe chiri tunabira ibirewe ni Allah yenga labantu bulambu no gwo kunshi bwachi bwabei ne Sheikh wallahi bwalaisi hadhihi dunya انسي مهما تفوقت فيها شيخ نونا بلا مكك نونا بلا الله بلشمات ود لن تأخذ شيئا منها انسي يا الله تينا چوغين دا كجي جمو لما آسيا الله مو جنا نيجي جنا الله جمو ود ركوانغا كانت امرأتن يعني مچالا صابرة والله مچالا انغا مچي ابا چالا بولواليرو Obukumi nkiriza makate wachali bakunyiza ko katono ngo siwe byango leta mato kakaunge zifuso ngo tikka bintu ngo tambula ngo kola chi wallahi ngo genda ne sheikh bana abachala mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam bogera ko nagama anti babeye yabachala abasigatibo na haqiqatan bali bastahaqqa okwira anti bali bachala bachi babeye kati umchala ampuliriza ndaba weteke kumizani however tosobola tuka kudaraja yabali abana ne weteke kumizani gwe bugumi nkiza kibuyina wakatiwo nabantu bowangala nabo kitegeza nti omugumi nkiriza we munabula ogenda kushinkana Allah ngatoi nachi uluka qiswa khala barakallahu fikum omchala yali mugwi wansimbu nenga bwagwe nsimbu Ingwezi zikula chi? Zikula chi? Zeri kula. Bajiwa mbaka Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama. Na mkama nti ya Rasulallah wangu mbaka wa Allah. Ninyo uradde uneno. Ninyo uradde wangu mbanga mbambu buze wendi. Chitegeza nti omuntu wabanga kude simbo manyingi jibabu wa urusi na wangu zikula chi? Ndi sasa baga weziti. Na ye, mbaka Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama. Yamuwe bintu bibiri na mugamba imma kusabira Allah subhanahu wa ta'ala akusasire akonyo buladobo obecho kubiri okugumunkiriza leega maso ko kugumunkirizo inayo chi unaye jana mchara na mugamba nti ya rasulullah njagalo nsabire ko Allah bwembanga ngudde nsimbo bulade bwange buno engoye zange zireme kola chi wallahi chuchi ya saba na gumunkiriza lo buladobo ني الله تبارك وتعالى اخيرا والله يموت جنا بغومينكيريزا باغاندا بانغي شيخ دانتو مونتو اغومينكيريزا مومبيرانغا مهما اشتد الامر امبيراني ويبيرا يا كنيغونيو نو سالاو نو غومينكيريزا ايوا الله لي وبي تريفنا بانغان باغاندا بانغي ونومشارا يالي غامبي امبكا وا الله نشارا يا رسول الله صبيراكو الله امبونيو برودي مبكسلام يا سو كيسو يا سو سبايدو الله نا مانوكورا ني يا سوا ناغاما سابيراكي وا الله نجا كوغومينكيزا نو بلاد بوانغي وابولا ان سبا الله سابيراكي وا الله بمبانغا فنيو رادوبو نغو وانسي انغو زانغ سيغاري غا سيكوزي تشي بانانغو غومينكيزا باغاندا با تغومينكيزي بونو بلامبو تو ياغالا مو بوكو نسي شيخ توغيندا كوي ياغالا مو كاتونو كاتونو جاست فيو هاورز والله تشيكاني الله كاتو مونتو غومينكيزا شيخ نتشي زيبو تولي بارواد tuinyo ebituluma no gumenkiriza kucho lengo manyinti masoka allo inayochi
kati mchala Firauna Asia wallah yagumi nkiriza shekhi nakubwa niba mukola china musula mu butonga inato kotabwat ne akhiran Allah muwachi rabuchi rabugumi nkiriza so waganda bange basa watu bela bachi abagumi nkiriza sifa basoso okubera ntupanishingibwa oba sifa basoso kubwa tujja kuwa era tucha kuwa abula tugumikirize tumanya nti mpira ya fenene eriri dawa masoga Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu atuteke murugo olwaba gumikiriza mumbera ezenja olwo banange obusilamu no buto sewa Allah subhanahu wa ta'ala gumikiriza kya wateka kalo sobolo kutuka mumbera nganzi weranga ekalu bajoli na ye oyimirira otya okola kusala ochi mumbera bwetyo waliwo gumikiriza ku birungi ebingi n'owaayo obusiraamu bwo mukyala ono teyali yatudde yali sigadde agenda mu maaso n'okwenjoyinga life mu maka g'omumpembe naye ekyali kyawateeka gyali okukivaamu ekijja kijje ate n'agumikiriza oluvannyuma lw'okumanya nti Allah subhanahu wa ta'ala ogumikiriza yasasula Sheikh Milad batumaliza mubyo kulinga ebiri mukyafa ekyo mukyalo nokubanga yagamba nti rabbi ibnili indaka baitan fil janna Allah nkusaba nzimbire nyumba mujana wanajini min fir'auna wa amali ontase bikolwa bya omupembe ono farao wanajini min alqaumi adh-dhalimin ontase abantu abali azamanya abafanana falawo abamanyi bajja bwekyo okuyiganga bagamba nti annaha era ibn kathir yakireeta yagamba nti annaha ikhtarat aljara qabla addar annaha ikhtarat aljara qabla addar nti omukyalo ono yakolera ddala kye omuntu kyateekeddwa okukola era nga kyekikubirizibwa mu buwangaazi bwetuwangaalamu nti omukyala ikhtarat aljara yasooka kunoonya banaibas basobola okuwangaala nabo faraat rabbaha aza wajal n'alaba nga gwalina okuwangaala naye alina omubeera okumpi ya Allah tabaraka wa taala nga tannaba kufuna nyumba wagenda kuzimba tannaba kufuna poloti wanawangalira ikhtarat aljara yanoonya bani bagenda okuwangaala nabo n'alaba nga alina kuwangaala ne Allah kyava musaba nti rabbi ibnili indaka baitan fil janna ayi Allah nzimbire nyumba mu janna bwate n'omusiraamu bwafaanagana era n'omuntu yenna bwe tumukubiriza mwana wattu nga ne bwoba to nga tonnagula poloti webakututegenda kugula fanvur man bijiwaariha tunula baani abaliwoawo ani aliwo wogenda okuwangaalira abaliwo basiraamu torukagamba nti poloti ha ozeyomukusosola era mwagala kweriraana mwakanamu ngambye baani bogenda okuliraanira bafaanagana batya abantu bogenda okuwangaaliramu bafaanana batya lianna almar'a ala dini khalilihi kubanga omuntu wawangaalira wafaanagana omuntu wawangaala wafaanana bw'oba yagala okufaanana obulungi noonya abantu b'ogenda okuwangaala nabo bajja kukushepinga ofaanane bulungi omukyala yalabanga abantu balina okuwangaala nabo beba abalinga nabbi musa alaihi salatu wassalaamu fakhtaara rabbaha n'asalawo abeere ne allah we tabaraka wa taala faman jaaruk ani mu bizibu byo gwe gw'olina akuyamba mu bizibu byo abange yandibaddewo kitiibwa allah subhanahu wa taala abantu fenna twandibadde omuntu yeekwate ku allah tabaraka wa taala kama faalat hathihi almara ng'omukyalo no bwe yakikola n'akikoona mu sitampu ng'alaba alina kuwangaalirewa allah tabaraka wa taala ma hathihi dduniya illa laa'ibun
ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال الدنيا نو جاست كوجينا بجنزمو تويريت إنسيرين التويريت أي والله إنسي تويريت جاست كوجينا بجنزمو تويريت بيبي تلوانيا بيبي سابانتو كوريا تويريت كوريا تويريت سيكا يروانيا سابانتو yekubisona ono natagundi toilet neche unyisukusanga na basilamu balwanira toilet silamu basoro kulwanira toilet nzeja galo kubera au abasilamu namu mchalwanira toilet ngamanyiti obuwanga zibwa mwebo nabuli wa Allah tabarak wa ta'ala kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa makamin kerim wa na'matin kanu fiha fakihin كذلك وورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا الله واتو قام سبحانه وتعالى بما كان الدنيا باجي فاكو نباجي ركا سامسون تسكى علي للدواء سامسون تسكى علي للدواء والله سيقنا كويرا بدا مبتوكنا سامسون تسكى بانتو بمماني أبانتو بمماني سيكا نايا بيرا نخوريديو يوغاندا ناكا انغزا سامسون تسكى وابيرا تيغرا وبا سلام ناكا انغزا كم تركوا من جنات وعيون بل لدى وابا اينا شونا جيشيري ومونتو اسيغالا والله عالبا انتبو لكموشي ناكو باشيشي نينزي بغامانتي hata antum namwe mwa watu dewa na batali womwe mwemwe ebyo bugaga benewe mwina bye mungena taraktumuha qariban kasera katono nyo ogenda kubera musonda meka nya tuizo kubanga betuogerera wano ogenda gwe nebyo bugaga byonna wallahi mubutu seseko wazabanga mubutu seseko wazabanga wallahi aba basaje bali bamanyi sheikh Allah atukubire bifana nsolo bila bilako akongo zaire mubutu seseko wazabanga babi uli akebyo bana batabali wono bana bato tebabimanyi ne wallahi yali musajja wa amanyi sheikh Antum, mwe, ebyo bugaga bwe muina binwe muina bumotoka motoka simuya bupoloti, wallahi taraktumuha, tebubatinganya, aballa babireka jazakumullahu khairan, jazakumullahu kullal khair wa baraka fikum. Naam, jazakumullahu khairan, insha Allah garshibin faideno biidhnillahi tabarak wa ta'ala, tuberenga kiriza. Igama anti, tahqiqu ma'iyatullahi liswabi. Abantu abagumi nkiriza always babira muchi mu babira muchi maiyatullah yari shigeta mu Uganda yani baina assurance aha ya salam baina assurance nenga assurance yevawa wa Allah subhanahu wa ta'ala Allah gama anti wasbiru inna Allaha ma asabiri banange tugumikirize mahma dhaqat bina dunya tugumikirize barakallahu fikum Allah tabaraka wa taala ma asabirin always wallahi Allah aliwa munaba gumikiriza muslimu oline bizibu nkulaba ni wallahi gumikiriza muganda wangu muslimu gumikiriza ebirungi byonna bididdawa wallahi biliwa Allah tusanga challenges tahadiyat mu dunya batu bie batu ya zamani za batu kuzi tuku mikirizi barakallahu fikum Allah wafi yawma al-qiyama li nafi biithilillahi tabaraka wa ta'ala barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wadde wewe chitofu sawa zi wadde nyongera kubajukiza wanafa waga umuzi tuweta nide sumesa habana wafi kudala elisoke wako ili primary mwana Butuzimba umeno watujizimbira mbato tujja kuba tuzimbye kituina okuzimba edini ene kuluma jyowuliranga bwogera ku busiramu bwogera ddala ku gwe bwotagiteke mwana wo ojja kuba okottokedde busa kyenva mbagamba nti abaana tubateke bugangu muzimbira na school basome
tulekewo emiti emito eginagumiza ddala ekibira kya umma umereke kusanawo na kuvaawo kofe bwe tutambudde mu kyoto kya irimu tusaba Allah subhanahu wa ta'ala nate atusenkanye mulundi ogudirira guno bijja kubona ku lwakusatu byebinile tuddemu tusenkane baseka baffe mu nsonga ez'enjawulo insha Allah ta'ala barakallahu fikum jazakallahu khairan سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته baganda bangabalungi mbanjulira Tauba Islamic Online School abafuddeyo kokwanguyiza ebyensoma nga bakuletedde course zino wammanga Quran yasarunan Quran Esola kuva ku ntandikwa yaayo okutuusa gyekoma kubisale ebitono ddala wewandiise ng'oyita ku namba eno wammanga 0755 70 21 09 twegatteko tuyige ddiini yaffe Tauba Islamic Online School. Omuzadde omwana omulongoofu tebamwegomba bwegombi wabula bamutegeka nga bamukuliza mu mpisa eddiini kusa n'okumuwa ebyenjigiriza ebiri ku mutindo Salfa Islamic Day and Boarding Primary School lisomero erize okubangulira omwana wo nga bamusomesa eddiini kusa n'ebyensi oba biyite secular balina n'enkola eya tahfidh mwe bayita okukwasisa abaana Qur'ani ku myoyo abasomesa batendeke ebisulo birungi ng'ate n'abaana abalisibwa bulungi security gulugulu atenga n'ebisale by'essomero bisoboka eri buli muzadde essomero lisangibwa Boza mu Mpigi district okumanya ebisingawo kubira director Sheikh Salim Boza ku 0732 74 64 oba 0732 74 64. Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من امري عسرا ايتك برايمري سكول جسمو متوالو مناو اليمو بينو ومانغا امبيسا اوكوكوتا بياسوما نوكوتيا كاتوندا ايتك برايمري سكول جسمو نابافواكا يابولانا بالينزي ديسامبيسا ماغلو ابيلي سونغا بالينا نتاحفيفي اومانا اومايتو كواتا كولاني كومويو اوكوفا كوناساري اوكتوكا كوتشيميني تشو مسامفو توالو مناو كاتي ايتشيفو تشيسوفو ايتشينكيزي تشيريو اوتوالو مناو نابيا bika ebitabo ekalamu sukari ne sabuni obisanga yo kusomero songa ne bisale bijja mu nsawo yo ITEC Primary School lisangwa na mulanda kurugudu rentebe ochamira ao kucheri mahadweya ne chipando bo chiraba esimu 0782 88 9 15 balina ne office mu Kampala esangwa ku Masigidi Mandela mu kikubo kolagana ne Imam Jibril Muonge kusimu 0702 62 32 7 7 ye ITEC Primary School Enamulanda. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.